na okusinzira ku motoka zino ezempaka eno raundi ya bakugu ya basinia abaduka SPD enyenyenyenyenyenyo subira ulira nenduru ku side kuno ndaba yo oyo sisebuguzi oyo sebuguzi akiride ono sebuguzi yenyini wemba sirabye bubi sajja ali mukugu nyo ye champion wafe omulabye omulabye yes ekona chikoze chyecho kusinzira kati ku round yeno ya bakugu bokka round yeno ndowoza tupa tuyimiriddemo ne champion Ponciano lwakataka subiro labe ngeja wota mu moto omulabye tuli namba Ponciano lwakataka bakugu mu chintu echo omulabye tuli namo bakugu bokka wane badde mulemye ebadde mulemye ebadde mulemye ebadde ajiingize nsiko kati yao katukirire eno raundi ya bakugu bokka okubanti eno raundi eyimiriddemu ba champion abalina obukugu obwenjawulo ba champion abalina experience enene ha wano akagereke kiri nti enkuba yabadde etutawanyizaamu naye era tekigaana raundi eno jukira tuli ku tuli side ze Masaka abamanyi e Masaka ekifo kye tuliko bakiyita Nabisere eno CMC challenge yale biri abiri mwena eno ya bakugu bokka eno ya bakugu bokka era bolaba akamoto kaka akalimu olweru mu maaso ndaba yo amanyi g'abantu omanya yo yo Ponciano lwakataka Ponciano lwakataka obukugu alina bungi champion mulamba avuze kumotoka wabwerwe gwanga avuze ku socket sezenja ulo okutwaliza wamu bivamo ku bannayuganda abatunuliddwa ennyo nga abawaniridde omuzannyo guno ogw'emotoka zempaka nga kati esawa zino eno langundi bagiyita saketi babiri babiri eno y'abantu babiri babiri tubajjukiza mikwano gyaffe nti tulina mikwano gyaffe aba SMK SMK tires abakoleje emipiirwa jola bango omusajja wuyo akiridde mafu mafu Ponciano lwakataka manyi g'abantu eno challenge tulina mu mikwano gyaffe aba SMK tires sasira navigator atudda okumabbali Eric tunakutuza kweyo motoka ku side wali osobole nawe otulekawo ngokyali muntu ngokyategeera nawe abatulaba osobola okutuula ku side eyo n'obeerawo so tulina challenge ya mikwano gyaffe abo bonna bakugu naye tujja kwebaza nnyo FM yute tukoledde bubi okubanga esobodde okutendeka ne ku migigi emito tulabye ku mikwano gyaffe abantu ab'enjawulo Edison Mijereza akoze bulungi nnyo abadde avuga Impreza S8 tulina Kuteesa ne mukwano gwe abadde avuga ne Nordin Bilali tulina Ronald Sebuguzi okitegeera oyo abadde avuga Forester tulina mikwano gyaffe Ponciano lwakataka oyo abadde avuga Subaru Impreza N12B yiyo N12B eyo yesinga okuleeterawo omulaba ku kkubo oba agenzi akasiba gimutwalira waali yakubuuza kimu ondeetedde yange nti ye oleese kika ki nti ondeetedde Subaru by the way ye champion apromotinze nnyo Subaru niwagaba Gideon tumwebaze naye akoze bulungi nnyo abadde avuga Toyota Aluteza tulina mikwano gyaffe bonna okusinziira ku mpaka zino akoze ekyekyo bannange akoze tujjukira kati ku gino gya misinde nnyo ate gy'abakugu nnyo gino gy'abakugu nnyo ku side eno tulabako akwataganye nani ono akwataganye nani ono eno jukira super saketi eri Masaka eno stage eri waggulu nnyo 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 ya eno bagiyita SMC mikwano gyanguyo awagedwa nga bamulesewuli ayambuse ayambuse Sebuguzi experience ekyo tukimusuubiramu okubanga asobola okikola Sebuguzi jukira ku byafaayo byo bibamu ku basajja alina omwana avuga emoto epiki digi ajibuusa
ne yamboka eri mu banga sebuguzi era naye era ye sebuguzi ndoza family sebuguzi family basajja balimu byamfuga ebyokuvuga steering muliro tucha bajukiza bananga abaja ku kigere kyente tuli kuviga u sports bar basobola okubeera ka u sports bar musobola okugenda yone mulinya ku kaliro ke motoka naye tokalinya kongo oli mujja mu wano mu Kampala ojja kukola ebikyamu kubanga olabye wano basajja kibakoze ekyo nsubira okirabye zo Subaru ziri mu resi nayo SMC challenge amikwano jaffe bonna tuli osobola okujja kuviga sports bar n'osinga nawe ebyokulya ebya habo noba ng'oli bulungi osangayo ekigere enkoko enkoko etali nsiike yaffe eŋŋanda buli kyoyagala tulina n'emikwano gyaffe aba embaata Habibu Great Ducks. Habibu Great Ducks ono ali specialist nnyo mu kubya embaata nti abaagala okulya ku mbaata bananga alina akasosage kali akasofu akasofu naline sebuguzi n'agamba bananga ate kiki kino kyendidde champion wakatakata agamba byonoofumbye naye olina kibaita sosage so mugendeyo mulyeko kasosage k'embaata ako Habibu Great Ducks nga tuli ku sakete zino bananga nawe wali eyo osobola okusula akasente nebakufugamu okugwamu ekiwoggo ekyo bakuletaka ku saketi ng'oli mu Subaru newewuunya omusajja yakera ku makya n'alowooza akoze ekyo kino bannange akoze ekyo ekyo eno lawundi bagiyita double saketi nti ziba zidduka bbiribbiri esajja eno bakuteekako neno nebakuteekako nemusobola okuba nga musobola okudduka babiri ani asobola okudduka nebeeraga eryanyi kuuyo sebuguzi kuuyo ani anadduka n'ani ono tasingika sebuguzi wuuli yaweseddeko ne wuuyo akiridde ono wuno wano sinamutegeera ono avuze motoka kyono kyemanyi ono avuze wuuyo ayambuse experience era kino kibadde kimusuubiramu omulabye ekyo tubadde kimusuubiramu okubanga asobola okikola ekyo era abebamu ku bannayuganda basinze okukola obulungi FMU okuva we batuusa president wa FMU Eric Erinya ngerabide lya FMU oba naawe tonalya ku mbaata ya Great Habibu Ducks tujja kugendayo mukulu munnange bagira batuleetera ano ku mbaata ya Great Habibu Ducks naye nga akoze ki kino naye nga tujja kwebaza nnyo ne bannamasaka bajombidde empaka zino okubanga bajja okuziraba basanyuse nnyo okubanga bajja ne baziraba zino empaka ez'emisinde gino mirungi emisinde gino gya motoka za mpaka zokka owulira okuwaga ezo tezeevuga zokka mulimu bantu be bazivuga ate ezo motoka naawe osobola okugenda n'ovuga kisinziira waliwo eyankuba akaama naŋŋamba oba yannimba oba yaŋŋamba njagala kutuusa motoka yakawumbi bannange mwebale